nkulamusiza jebaleko jonna gy'okwasaganya kengalone empereza y'ennungi nga fa abawuliriza abo ntusiima nange olunaku lwa lwenza okugabanako nawe emboozi eri obulamu bwange osanga abamu ku bawuliriza abo banaafunamu ekyokuyiga ne bayambibwa ne bafuna ekyokuddibwamu manyi tubeera mu nsi muno nga tuyita mu mbeera tuyita mu bizibu naye wakati w'embeera n'ebizibu ebyo wabeerawo ekirondo wabeerawo ekiri emabega so nga ngeno gabana nawe emboozi osanga omu kubawuliriza abo anaafunamu ekyokuyiga amanya gange bampita kato korinzi nakulira ku kyalo ekimu naye mwena jjanga nkule waka salabako ku maama naliwo nze ne taata ng'omanyi obulamu bw'ensi najja nkula nsoma mpola mpola naye ng'abantu ku kyalo okwo bampita kato kati we neeyongera nga nkula olunaku lumu ne mbuuza kitange ne taata wanzala nzekka taata naasirika teyanziramu nange saakifaako saakitwala nti kiri siriyas paka olunaku lumu wenaddamu ne mbuuza ng'omwana yenna oli waka wekka tulaba ku baganda bo nti oba wuno wuno ne maama taliiwo nenzamu ne mubuuza taata wanzala nzekka kubanga mpulira nti kato kato linnya lya balongo kyokka nze ndaba ndi nzekka kati kato linnya lya balongo kitegeeza taata naye omuganda wange naye era taata naakola ki naasirika era nenkifaako nenkimma amatu awo munnange omumbejja nga nensigala nga ndi waka mpola mpola nti tenkanya nkima amazzi ku kyalo nga bwomanyi kubanga embeera yali sinungi ewaka ebbanga oli agenda nga liyitawo ng'omanyi omuntu okula nasalawo ne ngamba kanva ewaka nzijje mu kibuga ntandika obulamu nange nti tenkanye kuba nesigenda kubeera mu kyalo embeera teyali nnungi ng'omuntu yenna munnange okula munange nga nyingira kibuga naye omubejja ebintu ebyali byangu nakola emirimu wano e Kampala ebintu tebyali byangu kyensobola okugamba obulamu bwali bwakufuba nnyo kuba we mba nzijjukira ogwo omwaka gwali 2014 awo nga nonvubuse nga ngeza ku kino ngeza ku kiri nga nange njagala mbizibwa obulamu buba obulungi naye nga nnemererwa natuuka nga nenkaaba amaziga ag'okumutima nga ndi munnaku etagambika era olumu naddangaawo nentuula ne neebuuza naye ngamba naye nze kiki buzibu ki naye omanyi okubeerawo nga weebuuza ebibuuzo ebitaliko ansa ng'omuntu yenna omulala ng'olaba olemereddwa naye nga mu nkomekero tolina ansa ng'ebibuuzo obyebuuza n'obeera mu kalumu k'opangisiza n'okaaba n'onsinda naye ng'enkira era olina ottandiko y'obulamu ng'omanyi embeera y'e Kampala lw'otakoze tolya anti onaabeerawo otya awo nno nga ndi Kampala omanyi ekibuga okiruddemu tansofunayo ku mikwano najo gigamba kino nakiri ng'omanyi ab'emikwano mwenna nga muli mu mbeera y'emu nga mwema munyusa olw'eggulo mugendako eyo nemufuna ku kyokulya nga bwemanyi embeera obutaakulwisa eyo munnange nga olunaku lumu mukwano gwange angamba ebintu bingi nangamba naye lwaki towasa n'ofunayo omukazi n'obeera naye ebintu bijja kubeera bulungi nangamba ebintu bingi nti ofuna omukazi nga womanyi nti olamu bukyuka muba batetenkanya mwenna munnange nange nga nfunayo mwana muwala bbanga teryalwa gwe ntambula naye mpola mpola munnange nga muteeka ewaka naye kyasinga okunneewuunyisa sara naye naye lekisaabira naye ebbanga ddene myezi mitono mwana muwala n'anoba saakitegeera mu bwangu bw'ekitalo era nenfuna omulala kuba nayisawoka ebbanga nenfunayo omuwala omulala naye nemuteeka ewaka naye naagenda neŋŋamba buzibu ki era nenfuna owookusatu neŋŋamba ono owookusatu ye ngenda mukuba mbaga ngawo nembiyitira mu mikwano gyange awo nga womanyi mpola mpola naye nakyo tekyasoboka naye n'anoba n'agenda awo ebyabakyala nembiwumuzamu nembyesonyiwa awo nesigala nga ntetenkanya mpola ngezaako nga womanyi naye ng'embeera yeyongera kubeera mbi era munnange paka awo nalemererwa ekibuga nensikakana nga mpaakinze nga nzizeeyo mu kyalo ebintu nebibeera ddala bibi nnyonnyonnyonnyo embeera teyali nnyangu bannange so nembeera mu kyalo mpola mpola nentetenkanya obulamu naye we nabeeranga ku kyalo nawulira ng'abantu batera okwogera nti olinayo omuganda wo
Ngumanyi abantu bokuchala bogerere yo mpola mpola naye sabe fa ko nyo kubanga ebisebe nabulizanga mutata teyanziramu ate Biden nibiruzo naye nabingi jukira nakaba mu kibuga embere eganye ntitekanyizanga nange njagala nkole ki mbere ko bulungi so kintu kimwe kyalinga ku bwongo bwange sente era wetawa kaseera katono omu ku bakwano gwange bye naleka mu kibuga nankubye nangamba kato jangu okomawo era ne nkomawo mu kibuga netentenganya obulamu nze naye kubanga yali ansuza era wayitawa kaseera kati ne munnange nentetenkanya kubanga naddawo ne ntukane ngamba osanga kangende ebweru ebintu binakola ki binaterera munnange nga tetenkanyanga ne mukwano gwange naye nga nyambako mu kutetenkanya mpola mpola era nasanyuka nnyo ne ngamba kati ngenda bweru buli kimu nga nkikozeeko ne ngamba kangende nkyusa obulamu kangende nfune sente nange mbeereko obulungi kubanga okuva mu buto onankula obulamu bwali bwakufuba nnyo era nzijjukira mu mwaka gwa 2017 nari nyinyonyi ngende ebweru nkuba ekyeyo ndabye nga nkyusa obulamu munnange yawo ntuuse ebweru ndi musanyufu tandisa okola mu bbanga yawe lyokola nga nsindikira mukwano gwange sente kubanga yambeererawo nnyo yandagawo omukwano andi twetetenkanya nnyo obulamu ffenna ndabye nga nzigye ebweru nga munenda nkamuweereza kasente naye ebbanga munnange teryalwa nintera okufunamu obutakkanya ne bakama bange ntukyankalanyira ddala era obutalwawo ne kontrakiti kakola ki saagimalaako naye mu prosesi yo ne mbulirako mukwano gwange nangamba lwaki okomawo osigalayo okole jjukira naye muweereza ssente emugamu naye nti bikoze ekibi kyankalanye biganye munnange gankomawo waka wano Uganda nengamba kasita mukwano gwange badde muteresayo kasente kange kankomewo ntandikire kwakosanga ngiyo bizinesi ntandika obulamu munnange nga nkomawo nga nonya mukwano gwange nti nga mulabako nengezaako buli kimu kakana yali anfeze sente zange zonna ngaaziridde kubanga wenzijjukira nagenda ebweru mu 2017 ne nkomawo ne Uganda mu 2019 ng'ogumu nka gutandika kiba kitegeeza namalayo omwaka gumu sente zange zonna nazitwala nazirya nasoberwa nakaaba nawulira ennaku ne ngamba ntandikidde wa mbadde mmanyi we naagenda ebweru obulamu buli kyuka ndibaako obulungi nine gwe nesiga nenzirisa sente naye simulabako sente zange nziridde nawulira nga nsobeddwa bannange nga simanyi kiddako nzigolaba natuula mu kkubo wakati ne mpulira nga nsobeddwa olumu natunulira ng'omulamu omulalu naye nga nze mmanyi ekindi ku mutima amaziga gali ag'oku mutima munnange omumbejja naye sina kyakkola wabula okwekwatakwata ne nzirayo mu kyalo kubanga wane Kampala naye sina waakubeera era wentyo nengenda mu kyalo munnange ndabe nga mbeera eyo ne taata kubanga Kampala yali agaanye n'ekyeyo kyali kigaanye era nga munnange neddirayo mu kyalo ntandika kumanyira bulamu bwa mu kyalo nga ngamba munnange nze obulamu we butyo we buli nentuka ne mmanyiira naye olunaku lumu waliwo omusajja ku kyalo yangamba naye ng'otobye n'ensi ng'ofubye bannange ekigambo kyeyogera ekyo nawulira ennaku nakaba n'amaziga kubanga yali yanga nzijjukiza embeera gye nze nga mpitamu banna kubanga nalingezezzaako omumbejja omanyi okubeera mu bulamu nga buli kamu ogezezzaako buli kimu ogezezzaako naye ng'owulira osobeddwa n'otuka n'ogamba nze ensi njifuddeko era nagivaako n'osigala kutambuza bulamu otyo kati munnange omumbejja ng'omusajja ngamba nti waliwo asobola okuyamba olwo omusajja asobola okuyamba bamuyita Haji Mukisa Karimu asangibwa Bujuuko Mityana Road oyo ngamba namugamba kale tewali buzibu ne twawukana kubanga nze omuddamu ne wento nali nawuggwamudde essuubi omumbejja wekimu ng'okigezezzaako kati nga tuwali bantu kye bagamba era munaira wayitawoko ebbanga neriwerako omusajja nemusinka nangamba Haji gwe nakulagirira Haji Mukisa Karimu ow'Bujuuko Mityana Road wagendayo nemugamba nedda nenebuzaabuza naddamu nampa ennamba ya Haji munnange
weyambi namba kwa unajisivinga na ujisivinga aho nisagala kuchalo pola mpola pako unakulumu ebirowoozo byampitirira kwa umubeja ebirowoozo nga bifuuse ebirowoozo ingama na yewono obulamu obw'ekyalo ndibuvaamu ddi nga omanyi obulamu bw'ekyalo si bulungi anti ddala ng'omuntu oli obaddeko mu kibuga n'olinnya ku neeku nnyonyi era ebirowoozo byansukkako n'engamba naye omusajja oli yampa ennamba ya Haji kamukubireko naye okuzzaako ke mabega omumbejja jjukira mwe nalemererwanga ng'obulamu bugaanye bwe nasooka neŋŋenda mu kibuga neekomawo ewaka mu kyalo neŋŋenda ne ku kyeyo neekomawo kewaka nabuuza taata ne taata buzibu ki ng'omwana obuuza ku taata akusingako wadde nawe oba okuze kubanga bamuzadde n'omwebuuzaako nti omuzadde taata nyinza kukola ki ndabe ng'obulamu buterina nga ngezezzaako naye yanziranga mu kimu munnange mutabanya obulamu bw'ensi bwe butebubeera naye muli kyandaga taata alina kyakweka kyandaga nti taata alina kyasiikira kyatayagala kuŋŋamba paka olunaku lumu nakubira Haji mu kisakariimu ne mwitamu ne munyulamu ebitonotono obulamu bw'enzi nga nfuba mpitamu naŋŋamba mutabani jangu tulabe buzibu ki ensonga sobola okutereera munnange nga neesitula nga ŋŋende wa Haji natuukira na mu sitting room ye Haji nga jeye ku ruhani ye Haji nga akebera naye bannange omumbejja Haji ebintu byandabako bannange kyewuunyisa Haji nga ŋŋamba taata wange yennyini yanzaala mu kyalo ayina ebintu bye yakola okulaba nga nze siba bulungi okulaba nga siwasa sifuna ssente neŋŋenda ku kyeyo nenjiya buli kimu bannange netandika okubirowoozaako bannange nasoberwa omumbejja neneewuunya n'olaba we namubuuzanga nga tanziramu kumbe alina kye yasirikiranga ku olwo nno we mbizuula nti nazaalibwa ne muganda wange Waswa naye Waswa yali musota era taata yali yakola eddagala ku Waswa eyali omusota nemekuwasa nemekuba bulungi kwegamba omusota guno gwali tegunzikiriza nze mbeeko bulungi ky'obulaba nafubanga nagezanga buli kintu kyonna naye buli kimunga kigaana naye omumbejja mu byonna nibaza Haji Karim mukisa kubanga singa teyaliye simanyi saawa zino we naalibadde kubanga obulamu bwali buzibu ne kati bwe njogerera obulamu bulungi nawasa nakuba embaga n'embaga yange yakyaka nnyo ku TV abantu beewuunya emirimu gyange gitambula bulungi bizinesi zitambula bulungi obulamu bweyagaza naye ng'okwebaza kwonna kudda eri Haji Mukisa Karim omusajja oyo era bangi baasobola okuyamba bayita mu bizibu eby'enjawulo kugatta n'abo abayita mu bizibu nga nzi bye nayitamu eddoboozi n'amanya nsigadde nze Kato Korinzi.